Alright, omulabi waffe owa Ugandan lifestyle webali nnyo okuba nga otugoberera. Amanya nze bwaso Emmanuel nga bulijjo okuba nga tukutuusaako ebyensi nga bitambula. Atugeza okuba nga tukutuusaako abantu baffe abalina ebizibu abatali bulungi. N'ennyongera okwongera obbeebaza mwenna gye musinziira. Buli omu okuva w'oli mu continent mw'oli ng'osapootinga abantu ababeera balina buyambi bakateyamba. Okola ky'amaanyi nnyo kyonna ky'obatudde omukama aba alina okuddizaawo. Era twongera okusabira essaala ku 0750 14 88 16 ye namba y'essimu kw'okonekitinga naffe okusobola nga tuusa obuyambi ku bantu baffe be batusisinkana ebintu eby'enjawulo. Era twongera okwebaza mwenna buli asobodde okuba ng'ogenda n'oyamba buli gwe tukutuusizaako nebako kyomutoolera. Babeera bangi tuyinza obutabamalaayo naye waakiri tuba tukyusiza obulamu bw'abantu. Wano ku lifestyle tukyusa bulamu. We njogerera nziza okusisinkagana omusajja mukulu famire wano. Mulabawo ndowooza wano jala kulaba embeera gyaba gyalimu aye tumanye ennaku ki emuluma nalwaki obulamu bwe tebutambula bulungi nnyo yadde n'akatono. Ya nkwaniriza ssebo, nsanyusa okusanga ssebo. Okay, obulamu buli butya muzeeyi? Kutuuseeko taata. Taata oli otya munnange? Ndi wali bwente taata. Obulamu? Obulamu si bubi taata. Okay, nsanyusa okusanga. Etaara naye nsanyusa okujja okundabako. Okay, kakati munnange etaara mbadde nsaba kiki ofuneko bwe ntuula twogeraganyeemuko. Kale taara. Oh, munnange weebano wetugguse. Omulabi waffe wa lifestyle nyongera okwanirizaako nate ku kitundu kyaffe kino eky'omuntu waffe. Taata oli otya? Ndi wano taata. Akaalo kw'oli bakayita batya? Kisaana B. Kisaana Kisaana A. Amannya go gwani? Nze Sula Imani. Nze Sula Kayondo. Sula Kayondo. Taata. Okay. Sula Kayondo yina emyaka ng'emeka? Kati emyaka ndi mpezezza ataano. Wangenda mu nkaaga kuba banzaala nkaaga. Bakuzaala nkaaga? Ng'emyaka kati nga nkaaga egiyiseewo. Bw'obala wali ana nkaaga ne wali ogattagatta muba n'emyaka nga nkaaga oba ogenda kuweza nkaaga ekimu ku byo. Taata. Naye nga tosukka nkaaga kyemmanyi. Taata. Okay, kakati taata. Taata. Nziza okutuuka kulaba embeera mw'oli. Taata. Njagala abantu baffe baagala kumanya ozaalibwa wa? Nze banzaala ku kyalo gindi. Yongera kumanya gindi ng'obudde emyansi. Myansi we mwende? Kabaale. Kyalo bakiyitako Kabaale. Nenzijja ne mmange nga ye. Nyongera mukumanya abantu bakulye bulungi. Nenzijja ne maama wange nga bamuzaala Namungo. Namungo. Nembeera mujja na nnyina. Oli mujja na nnyina? Kakati paka mmange lwe yafumbirwa. Bwafumbirwa ne tubeera naye. Kati kitange n'afa gwe nalekayo. Kitawo yafa myaka emeka? Yafa bbanga liyiseewo ddyo fa kitawo yafa? Oli anzaalira dda. Taata we yennyini. Kati ali mu myaka ng'ana. Gye yaakamala ng'afudde? Ng'afudde. Kitegeeza yafa myaka gyadda? Kakati n'embeera noono yafa wakya mmange. Mu bujjana nnyina gye wali ogenze? Kati bwe mbeera naye n'afa nga Museveni awamba. Abayekera ne bamutta kuba wa UPC. Ono sooka olinde mu katono. Maama we gye yafumbirwa n'ofuuka omujjana nnyina? Taata we yafa? Ogambye yafa mu biseera byaki? Bya lutalo lwa mmiri. Ono omujja ono no. Omuto? Wa Museveni kuba yali wa UPC. Mujje kinaana? Ne bamusiba akandooya nti alina olugambo ne bamutta n'ensigala ne maama. Yali wa UPC ne bamusiba akandooya ne bamutta? Kaakati bwe tusigala ne maama kati maama engeri gye yali nti azze bukojja. Kati bali abaana baali bamuyita ssenga. Omuntu yandyagadde okumanya katono. Kitaawe amaze okufa omuto. Maama oyo gye yali afumbiddwa. Maama oyo yavaayo n'agenda ewaabwe. N'agenda ewaabwe. Ng'abayita bassenga be? N'agamba bano abaana bakuze basigalewo.
ewaabwe mbamwe bani bali abalala abazadde wali omulo muvudde nagamba gwe ino siwa mujja tudigende ngwe lwako mugugu kakali wetubeera nga mama takyasobola kwebezaawo ebiseera byali myaka ngemeka mama ngali myaka nga nkaaga kati ne bamulongoosa ekyenda mu myaka gy'ekinaana eyo bamulongoosa ekyenda ekyo baakiggyamu ebitundu bisatu ku kitanda n'amalayo emyezi esatu kakali wamalayo emyezi esatu nze nga nsigadde awo kakati bali abaana batandika okuntulugunya abebukojja nti nja kutwala ki ensoko oline we bwali bagenza okubeera mama we yasaza okukuteeka bali abaana ne batandika okuntulugunya nti nja kutwala ebintu byabwe bakutulugunya olina emyaka emeka olwo nali nga ataano awo ng'okuliridde nga nkuze ntegeera bulungi kati okay kati omuntu ayinza okwebuza ku myaka ataano waita onaba kubako kye wakoze mbulamu bwo kati omutajja okubuuza ekibuuzo nti emyaka gye egyemabega obadde ng'okiddukanya oti egyasooka lwaki obulamu bubadde bubi nnyo okuva emabega ki ekyagaano kyemutatereezaawo kyemutaakola ntaalo zaali nnyingi oba kati emyaka egyemabega oli taata wange yali tannafa yali ampadde ekibanja kyalagawa kaakali bw'akimpa abamataka baga ne bakitwala kyandibadde ng'ekyobugagga kyofuna mu kitaawo bakikutwalako kaakali abamataka bebakitwala kaakali owataka bwetwamugamba n'agamba ti nze nga bwomanyi munnaye kati ebya ssente ne baliisa bakiramaani bagamba tekumanyi bwetwali tumanyi yakolaki yafa kaakali maama n'agamba weeyiye kati kwe kufuna omugagga ono omugagga ono omufunye ddi kati omugagga ono nakamala naye emyaka esatu ono wano kakati wenja aha kati njala kumbulira ekintu kimu omugagga ono wamufuna wano wetuli wakawe niwewana makage makage ag'omulimu wakolera emirimu gye naye nga yaalina amaka gali Kampala omugagga abeera Kampala yasala okuyambako kati njagala kumanya wane w'omugagga wano w'obeera obeerawo otya omugagga akulabirira atya lwaki akulese mu mbeera gy'olimu eno embi omugagga ye afa mukolera mirimu gye mirimu ki gy'okola gy'atabikawo wano kakati emirimu kakati ng'obwo bunyeebwo bukoola bunyeebwa bwenkana kiyika bbiri neyikatewera yikatewera byokola no kulabirira obutoko bwe bwatyo kati alinayo nankani faamu emanga naye yonna gita yente nenjita nemuga nga mpulira okuva wano ntambuza ebigere ngende eri ate nsiiba enjala teri mmere nemugaa sijja bisobola ng'ate ataddeyo nayo abakozi tetukwatagana nemuganze omulimu ngumaze kaŋŋende naŋŋamba tukolaganye ebbanga ddene tonziba jangu obeere wano beera awo nja kulabirira awo olabulire ekibanda ekyo baleme kubba bintu byange waliwo ne kasaluuni kali awo okay wano w'obeera wano wembeera olinawo omulimu gw'okulabira obutooke bw'omugagga olabirira ennimiro ze obulimiro olinawo ekibanda kibanda kyaki kiri kyoyogerako ekibanda ekyo balabiramu emipiira gwekisoloza oba n'okulangaani mu kibanda ndi nkuuma bukuumi bintu ng'omusirikale olina amaanyi gwakuuma obusirikale nayina naye kati gakendedde olwakantu kali kati gwe bwenkulumba sikuba n'emikujjako ate katonda waba asazeewo kanga kati okola gwakubirabirira ng'obikuba ne nze mbirabirira we ate ebirala ate wali mirimu mirala kakati njagala kumanya ekirala kyenjala otandikirako okwongera okuwulira omugagga waali omulimu akuwadde nsuubira okuba nga alina okukulabirira akulabirira kyenkana ki okundabirira kwange okumpa emmere ekiro yakawunga buli kanaku kakati bw'oba omukaabidde bw'ajja n'aleetayo obukyere kiro nga ssatu kakati n'ajaleeta n'omugaati kambuuza akawunga kakuwa
Mumweza kwa kiloza kwa nga mega? Echo, sitigende ya nga chiwa la kwanzi ya ngamba. Echo, chile kule nakubiri. Buli kile muji ya gule ya kaunga? Echo, kule nakubiri. Kati mbuzi ya chibuzo. Kilo bili yezo, bulwezi guwao, ozifuna? Nzifuna zo. Buli kilo bili wezi guwao, ozifuna? Nzifuna. Enva? Enva nino kwe iya. Ono kunonya zizo? Ngeinda kakati wa onzo kubawa ineni mire yo, nungani mira kao, nungpe chinyo chevi janda. No, niwe iza. Nine iza. Wae, ino mulimu, ino wajaga ukulima, nungpa yevi nyewa, kati ya maduka batu gonzamu, tu bibabi sekulini. Nungpe mira yo chilo. Oga noli miro omuntu. Iye. Na kumiro kilo yevi nyewa kukama ine duka ali. Iye, yes. Kilo yevi nyewa siya nkumi sato. I am going to go to the house. Mzee. Ya kade sawa tano ze nkumize. Kati bweba wiki, kati mbala wiki. Osobola kulima chenka nachi. Osobola kulima wali unako. Yandi kakati nze sawa kulima wiki. Olokuba ne babwe bi. Mpuna okaganya. Lwacho ba webba. Ati watansange o. Choga wa mugagawo wano mukambwe nnyo kutuka kwecho. Kiyandagako. Nalaba nti ki? Bichi biya kulaga kuna lima nyaku wado umuli munga po gambi. Onori ya nonyo wabiyo bofu nyaka unga huya kuwa. No kusura wawo. Chicho. Katiche chenyechi ya kulaga kuku. Chia kumala ama. Chia andaga kuku menya nyumba. Wanga sanze uomu kazi. Nyaka lejora. Omugaga ya kuteka wano. Na kuwa mateke teke risoka ya gamba ya. Yanga tayagala uomu kazi. Wano toina uomu kazi. Toina wa domutu. Obera weka. Nzeka. Ate wana wana wange. Bagena ni nyawa. Wina wana wameka? Babiri. Omuwa miyaka meka? Omuwa ali miyaka kumi na hivi. Ato omulala? Alinga mkaga. Badini mama wabu? Ani abala vidi dapu? Awana mama wabu. Buwachivamu? Mbanga katonda nsobose sezane mfuna oku. Nanga nentele kaone buwe yanga sivulide. Kakati mjira na babu mtu walida. Ninawe wakwano kwa ababoda. No muwaze muwade. Ni muwaze muwade. Mwana yechi zibuche endiko, achimanyi. Kati, mbuza. Wanu, omusaji ya gamba tuletanga omu chara. Yeso. Boli muleta. Kati, chiyandaga ko chamala. Uwa, ha? Wina cho gamba chiyakula gako. Chichi yakula gecho chota tugamba. Kukumenye chise nyumba. Negwa kutaka ngati kakati nalinga bora nyimiridde muli yo wajja namanya nti nala nti mulimu omukazi ya kubikisenge nikingwia nikimenye mbirizi muno kiru tebanga checho kati kiri tuwezeze kigenda myaka ebiri kati walio wasizo omukyala akubese bese wakawano yesu omugaga najja ye enyumba kuma wali yaliye koma wali bwatu ka wali najja na kizura anti waliwo mchara gwa basiza esio era yayitira obwacho bwanu ndiwaddo nzi nali munda na uri yakumenya kakati wengira na ngato fuluma nakuba akyagale kingwire jagan yakugano fuluma Aimilide na kakumbi yao, ne nyondo zine zikolole motokeze nyondo nene. Kati abantu ne bajjawo na be bantaasa. Kati bangamba duka ku police. Soko olinde. Omusajja yajja ne nyonde gole motoka. Yesu. Ngekimulese, owe na kyali okuze kyo nimba. Sina. Yasanga omukazi. Era singa na ina kyenna muli mukoze. Singa tina wano siriwo. Ekyamunyiza gwe kuwasa. Njja kulekayo emirimu gye nzire ku bakazi. Yakufula muddu. Tajja kuwasiza wuwe. Yakufula muddu wano. Era wekiri. Teri kuwasa. Kensanga omukazi lutalo. Yisibu.
Chocha mtomeza enju. Kati enju ne kugwira. Enyimba ne ngwira. Kakati polisi wamukwata na negailira. E polisi yamukwata. Iyo. Bwenegailira, bweyegailira. Nenzi jia momu timogobu. Na ngamba, njia kumuja njaba paka lwa naona. Njia kuja njaba? Ya, njia njaba. Naona. Nimpo, na wabuleka koke na siga zamu. Kwa siga lolo mziba munda? Iii. Olo tishia kone nyumba ni kukwile? Yesu. Ndi kumenye mbili. Yesu. Kakati. Nye wala kumanya kati gwe nga gwe. Kupa kati mbela jori mungi ulira. Baba ndo kukirizo bela kona po. Nengene wali mutaoni. Nikata aba musajja taina buzibu. Nenga tamusanze munju bamutudda mu rujja. Ero rujja musiye mutabase bulungi nkagoyi mukamwaniriza kamwingira munju nga byabali embozi abali ojita. E wajana sango mikono jonga misajja. Keta kiina buzibu. Neeta jagala munju ayagala bwe. Mwano mwene njo. Tayagala munju mutule bwe. Omuli ebyo bugaga byali byatagala mubbe. Awo si manyi naye kuba nange nasanga nju ira sida oje fukula nti nsanga asanga ebintu byenga mbikute kutemu aa kali yako naye nonya budamu ononya budamu eh tata kati o wanu waka wakulekera makago mobera eh se oje nsula bilibitia nsula nsula mu tebe nganda byo buli obuli bwa mugaga ya biteka mu bikume sibya ya teka mu buli mugaga abatali wo kusula ne bili ya lange ne nkulai webili ya webili zi ne waka koko awago awago onda esewo mbade manyi ndio mugaga ya teka wo buli bubo kata nabu sulako watu webili de ilakati netusawa ya genda netubukula buunya na obu kukundo wazi teri kubusula mtu Ingele mbagamba waganda msimanyo mgaga avunza. Yavunza? Kakati kwekwa kubaito kubunza. Yavunza chitanda na kudeka wa. Kati usula wagwe. Ah, watata. Wano mtebe? Yesi u. Yeti gendu la chachi? Nze mfa kubele la u. Chete geza? Luwacha agara gosule mtebe ulibusinga wakaru. Nanti. Benna sula walunji. Ebintu bebajia kubibu. Soko kademu wako? Bwenasula walunji, mtu wajia biba. Omgaga ya gano sula mbili. Kati kuliko gundi, hili, chima ya chisawani, bichevyo, kati asanga wabitute. Echi kumisa ubulidi, oleme kusula walunji, okumevi. Mbele nga mpuli ya buli ya echiri ebwe. Ya gano sula mundeme nge kunyiga. Obengo uli. Kakari baba wali nkubendu uwa abantu bakole. Bakungane, so soru wane. Kuro ina manjigaru wana kwe. Agamba kuba nduru kati yeba mkubidi amasimu bakubba bakubba ya kube ku polisi yangu oinaka semo gwe ko kuba nduru kiamani akolagana naye obaka takubide kiamani akubira polisi ine namba obaye chikongo obaye namungo kati ebyo kwambala ndabo limbisati Okwambula nina obuzina zinira bwe butera nga bonna. Oyina ngoyo ina buzina zina. Ate kata bakuletera zine nankanezo obona nkane buno bw'omugugu. Bubeerabeera mu ani azireeta. Kakati omuga ku musaala gwange nsalira nsalayo esaati yange eyulisi. Omusaala ogwemeka ogw'emitwalo abiri? Gw'emitwalo esatu. Ogambye ki? Emitwalo esatu. Ku mitwalo esatu? Aji kusasula buli wiki? Mwezi kumala kugwako. Buli mwezi? Yesu. Mukama wako kusasula mitwalo esatu? Esatu. Kuotera okusaba amasaati? Yee. Bwakugulira ke esaati esatu bbiri nga akuleta mitoloji ebiri? Yesu. Muganda ng'oli bubi? Kati nze kye nfa kubeezaawo obulamu bwange. Bulamu kyokka kati ky'otunulidde? Katandya. Nonywa? Nenywa. Kwebaka? Nebaka mpulirize mulimu kye mfaayo nnyo butanzibako kintu kwawo mba mmanya obulamu bwange bugenzi ekyokumwano kiki bali babbyewo tebalina ng'olina omukisa kuba tolina maanyi galwana tebalina kubanga ate n'ekinyaku g'abantu nabakolako omukwano ekyalo kyonna ekitundu kyawano kyonna banjagala
jogena bulungi nyinzo okuchale okujja nenje uwo na walwo ane mere lyako akonga nke yanzanga mulokali yanga ate olubuto mbanna tambudde nalo nga nkoma otata mbuba njagaliza olyanza nokuba lero oyitako ewange nosanga yakutegekedde baneiba bokukitundu olwomukono gwe bakolamu kakati abantu bange abo boolabaabo njagala abantu bange bajja kukuyambako olina buzibu ki bwewandige mutuufu embeera ensuseeko kuba kirabikoberawo mu kunyigirizibwa nze taata kyembadde nsaba ngaabantu nga bo bandaze okunnyamba kyabanyamba nebankwatizaako nga mukama ayagadde nebampunira akafo embeera nebanteekawo wano mubaawo oyagala kufuna kafo wobeera wembeera nembaawo kubanga kati kijja bagamba nti banyambe nti oba naazimba wali tekijja kusoboka kino kyokka kyamala okundaga ekifaananyi kubanga abasinga mbalaba bazimbira abapakasi baabwe nebawasa n'okwasa nebabeerawo naye gwe omugaga oyagaana okuwasa yaafa kubeera ku mulimu gwe gwe mba ndabirira okoyo okunyigirizibwa ng'omusajja buzibu kikunyigirizibwa ki ku mutima kugamba butuufu kino kinyize kimazeeko amaanyi kimazeeko emirembe kale waliwo lwe neewulira ng'empewo esusse siri bulungi naye olw'okuba nti empewo eyane ekkuba ano kakati enkuba eyinza okujja neefuuwa bweti neyingira neeri neefuuwa bati nelizannya liti ngaba wange nno bugenda nentuula namu nentuula bweti nentandika okusabaawo essaala nokwangekedde kati enkuba bwejja kuba nda bano waliwo ebituli ekyo gonna gakugwerako lowekwekawa enkuba ngeze mulimu awatatonya wodda mukasonda noyimirira buli lwetonya tebakwebaka kubana era okumunyigiriza okulaba nti agenda kugikyusaamu nemuga ngenda kuleka omulimu ogw'ensonga enkuba embonyaabonya amabaaki ago gazannya ngenda kusigala mu bbanga buli efuluma embuyaga eno efulumayo eri efuluma ennyumba eri ku lusozi kakati obulamu bwange buli mu matigga kati nayagala kubeerawo obulamu bwange ate ndaba bugenda kakati naaga ngenda kuteekako fundi alongoose ennyumba naye ndi kati alinga asisimuka obusisimu sokkolaki buli wekangamu nagira ng'azimbazimbako kati abantu bange obasaba bakuyambe banyambe ofuneyo waakiri akafo obeera embeera kafo ki muno muno mu kitundu muno mulimu obufu koga nti ononyinza okukafuna bulabika buba okitadde mu nkola bulabika kayinza kuba kasente nga mmeka olusinga babutwalidde obukadde busatu bubiri kitundu kwegamba kubukadde bubiri kitundu bubiri kitundu kamu kitundu kati muzeeyi nga tuvudde ku byokufuna wobeera kuba ne wano wobeera toyizawo nga nti omusajja osula otudde mu ntebe olwokuba mukama oyo yagamba nti olina okusula nga onyigirizibwa osobole okukuuma ebintu bye kya buntu bulamu ekyo obanga sikiriko kuba kati tolinawo osula tolinawo era na nti ye kyayagala kiga ye yali ayagala mbeere bweru nga ntambulatambula ne mugamba sijja kisobola ekunga kale ojanga kwewunzikakaawo naye ngayagala obeere bweru wano ngaosula bweru nga wokuuma tolina nawe osula yali ayagala okumpaka kasala ne mugamba nze simanyi kuba busaale eyi okuume musajja nga efuga birinzi ne mugamba nze taata akosika kwatanga nako ate bwonteeka mutulu bweryo ngenda nyingira obujaasi ani ayinza okukkirizayo njakuyingiza bato naawe kakati
abantu bange njagalo basabe nsaba okunyamba okumpunyirayo omufaliso ekiba kisobose n'engoye ez'okwambala ebintu ebyokwebika Mba bamfunideyo akokulya nange nintandika okunyira wadde nkaddi gamba mpulira obulamu bwange buba bweyomanyi batugamba bakadde buli lwoseka n'osanyuka ate toyikaddiwa nnyo naye ate buli onakuwala era kyova olabanga nkigezaako nnyo okufuna emikwano mbeere nga nkolaki ennakugibikebulebule ngifuna ekiro mutumbi naye emisana nga mbeera mu bantu neweezibika ennaku yo yonna ekiro esibu kati abantu basabayo akafaliso olemekerao osula mu ntebe wanyiga esibu bantu bagambe bakufunira omufaliso abantu okola abantu barungi nnyo bajja kukugulira ezembamani fe omukama wange maama wange mbadde nsaba mumpunire akafaliso ako kwebakako n'engoye ez'okwambalako bwe butyo ne mba mumpunideyako okulya nakyo tekiba kibi nange ntufuukeko ku mutendera gw'abantu nve ku buno obufuga obuddu bwe ndiko nja kusanyuka taata wange maama wange nga omulanga gwange muguwuliriza naye ndi bubi lwa nnaku nga mbeerewo ngira nkuumirawo nga katonda akyambiseeko asika obulamu tassa mukono taata naye munange kisobola okunewunyisa olwoseka anti nekugamba bakugamba buli lwonyigo okaddiwa naye olina okuseka ennankanizo zizannye oleme kuteekamu mitaafu kalaki kakati mukama wange emyaka egyo gyentuuseemu singa sikyalinamu mbavu naye kati nsobolamu n'okudduka kati wensanga obwana n'enzannyazannya nabwo bwentyo kale bwentyo nembeera nga eri ennaku njerabira etaata bwentyo wembeera omukulu ono embeera mwali asula mu ntebe ku myaka gye nga bwomulaba bamusuza mu ntebe nga mujasi asule ng'akuuma ebintu bya mukamawe mukamawe yamuwa omulimu wano naye omulimu gwe yamuwa owangambe wokwa mitwalo esatu amusasula emitwalo esatu omwezi ate tamukkiriza kusula mu buliri bwe nti bajja kuba ebintu ebyakuuma nga tawulira n'olwekyo yamutera kukuba mbeera yakumunyigiriza kusula ng'atudde mu ntebe omunda awuula enkuba bwejja ennyumba ejjudde teriko mabaati na biki wakyensiti mbasaba ebyo bisookerwako akafaliso ako bulanketi amasuuka kale bwakiriko ennaku endala yeemulume naye nga alina ekyokwebika baganda bange empewo y'ekiro eyo mugimanyisa 6/7/8 mugitegera bwekomo nti emyaka gino empewo kugifuuwa baganda bange mbakkiririzaamu mbamanyi mbamanyi era mbakkiririza mbye mukola byanjawulo kuba bangi mbakutteko omukulu ono tumukwatireko engoye ng'ezo afune byayambala wuno abeera mu miziina omusajja omulaba yonna ennaku emiyonka butaba embeera gyali mu sinnungi erina akatono teri muntu yeegomba beera mu bulamu bwe buti bwalimu naye bijja ensi munange nekkuba n'ekusaanyaawo n'ogamba kiki kyo kyendiko etaata kati muzeeyi wange olina akalimu k'osobola okukola ng'oggyeeko gino oli bagamba nti mune muzeeyi kalimu kiko osobola okukola kakabe ka bizinesi kale akatini akasookerwako nsobola taata kati wali waliwo mukwano gwange alinawo akaduuka naye aba taliiwo aŋŋamba ntundiraako naŋŋamba nti n'omuteere gwogwo ofumba n'olya nemukolerako ngeyoja wendabiriza kiwentyo nemugaa naye wenengera mukama wange nja kusibawo tikale kati wano weebeera ndabo akatawuni tawuni eta tolina okalimuka mu mutwe akatinitini n'ogaa nti kale ng'okutunda obunyeebwa obwo oba obunyaanyanyaanya ng'obwo oba obucoma okukuba akawungeezi tolina kyoyinza oba okutunga enga tolina okugaa nti omulimu gw'ogamba nti mutuufu nga kabizinesi akatono ka mitwalo nga 15 okwabiri
akaso kwe miroga ntisinga konkafuna so kutunda nga ebintu ntu kubana mulimu ku pande bamiria tata bidunga chimuno choma cho solo kusubula wano amembu bagalia kabalagala bamulia chapati bamulia kakati batanise noko chenkoko niba zilia nizigwao kati mbuza ekibuzo kuwebe penyambio ngambi kubanga kati embera mwalimu ya kunyigiriza kitegeza singofu na ya karimu wano soro kuvao sichecho karimu chiko ogama antikanu soro kakula kwa wantu wangabo mbeka kasa baso lo kui mirani wakusondida kasenta kakasoka niojua mitu wala abidi ulina ajikuwa nutandika o mudala guachi goga ni mutufu guno nyizo kui mirani mnengusu uliza mkana karo mwedi nefuna ngaye talo mudala nguwa matoke nyanya kana gemi rai nezi wa nkota ntika wakukubu mwaka nyingi zimi ya nezigula yana wali kwa ujajira wawa mudala bakedo yo na eba mugula wichi bakedo singi bitano bibiri bachitwala obutunguru babugula kagabuli echi genda mumba teri wano choteka kukubo wafe ni chita genda wano amagezi agabikola goga lina mnunji nga ina tata ate kubikola ii ate wenyambi oli muduka ee ochi watoche chingambi nani wenyamba muduka kakati ba kufuna yaso kufuna yyo kusula kwa yyo kwebika eta neno muri mugundo gukunyigiriza eta osoro otudde wangambi osula munte bizimaze mama eta wangambi oli bagwe muzayi gwetana na manyi galima ate nna kwero jan no limo weyewo mganda wange mbera jole musinunje tena karon kakati abantu bange mbasaba omwami ona nabi ayogedde kawo otugambi osoro kusubula amatuke yesu niyo bane nkutazo nya yesu nozirenga mpola mpola yesu amenvu ngago amenvu wano waluza gonja byonne kuno kwekeche ebyokuwa kugamba kyensa nyukira kuno toyina koteka kukubo ni bataka ogulera zimi ya bulungi ne mulazi muziganya ne batwala ekitegeza osoro kufubobot okoze program yokufuna omudala omutono tonawo kukubo iye kusoro kukolele chenja ulo mbula mubu. Itsevu. Abantu notobalimba watu wabuli za mazimanti. Midala ngejo soro kujidukanya. Tata ne mama. Midala ngudukanya bulungi. Wenso vero kuyambile duka. Nechira. Oli nyinzo kuba kuduka. Mwaka neja na imirira. Nga tali uonga. Atemu kwa nguwa. Nye ngena ne mtu unira keto kiri wali. Wa membu. Sete zeche nane waza. Na mpaka tunda. Kwa muyambi tabadde goso oyisoro kuyamba omuntu nakubaza nakatuna nanebaza nanga no lalokola ngo yenda limba into ine chisa gwotyo ezo ziba de zimpiseko nange nimbirawo watu gami amanya gwani nzi sura kayondo sura kayondo wa sura kayondo ese kakati baganda bange mbasaba sura kano tukole ku nkola ya China eyo kumuyigiriza okuvuba tumufunire yo mudala umudala ugenda ke kutazama toke nya amenvu ekiwagu ebiwagu ndoze mitwalo jitali mingi nyo jikatandika eta nokateka okuku eta baganda bangembega iride mwe familia ya fenga bulijo abantu bano mumbo tero bey milira tumuchusisa obulamu emyaka jino jeleme kusula nga jitunula asula atudda asula yesimbye so singa tumuyamba ne tubako etumuteeka wano bana Uganda banaffe asobola okufuna aka omudala nga bwapitu nyonyonde nafa mbuno obulamu na savinga nga yakasenteke nafa mbulambo okusabirizo genda okukolera abantu okubalimira buli sawa n'agirima nga yanusulu kumi gine emyaka tegikyalima gikaddiye atugambye alime n'olima buli sawa nusulu kumi buli sawa ya lukumi taata buli nkumi sawa nnama ng'oli mu nnimiro andi kakati oba onoonya okufunayo ku sente kwaye buli sawa aba agigaba lukumi kati eha buli sawa agigaba lukumi oba kisambu kyenkana wa? Ye, lukumi. Oba ku sawa na jambia lukumi. Sawa na mango sawa. Akasoka ingizi. Mama nya. Akati. Bwuzi wo osingo kuita. Etata. Kati mbuze kyo bedda tuogera simanya mmere olya. Akasuka aliko kanywa ko di. Kwasi kutonda bikira kanywa. Esukai. Yina namujambira wozo. Omaze banga kigatu. Nkujja ko omunyo. Ogogo gino beyao. Ngogo ateka.
Kakati kisawa nga nyato boya galude mukachayi kakati no kaunge oluni kagena kuti kama ikekereza nga munyo ke kizu chako ichaka sukari niyo boli awo munenga tewali nga tewali nonywe bikalu byo nonywe bikalu kakati adoli aya gaddo mukolerako na kuita changa yako tekekedde kugamba kusanyuse ne chokoli mugaga utabikola byo bino yeta bimanye okunya sukari musange uwo yeta bimanye byo Aina nokuete mu ali emugati jaje tana ajiteka kwa manyingiria. Twachi tumugama ati munefa cha mugati ta mukasukari. Tumulagira. Nai. Namu kamao ngama iwoli. Ngati wabazi na abana be. Basi bulo kwefumbira ne banywa. Oli bakuwa kachaya akali musukari. No uliango olambu. Kakati gwe omuntu omugaga wo mulambo manyo inayo musajja omupakasi. No sisuwea ganti nyongede mbye na sukari na mbwe na mulekera. Mbwe na uleta chiba mala. Ejitakeza ni wafuno kakiruwa kwa sukari ukanyo mwezi na uwe lao. Nye mkanywa. Kakekereza. Ninywa mpola mpola. Utufu inacho ngambi chemba desimanyi. Umusajia ngambi tamanyi umusajia tiazika musukari. Ukawozo ngambi unyaka sukari ulilo utia lwa kanyo ndeko. Nde mkawuli leno yon naka tambu leno yon. Ngobula mbochusi. Gojo male banga tunya sukari lolu munywa ko gena na uyanga obulamu bobuchusi ndati kati gwe kizibuka tokulira obulamu nga bochusi kwago wa mumanyira ngomala winga tonye deka sukari ye bina bintu bya pininge dalamu gwanga muno bibana abantu tuwangala nabo omusajja gambye nti lwanywe deka sukari awulira ngense echuse kitegeza ita gashitono nyo obulamu bokuchuka tita gachinji basaba Tumuloze kumwe mja mloza kubalala. Tuchuse kubalambuwa bantunga banu. Omu kamajia kutuongere mpela. Omu saa jono vieta aga sibi inji. Okusinzi labu mpulide. Buwabafu nye atusoka tugambi obulidi obwo. Aleme kudamu kusura nga atude. Akafadi soa kavulangiti. Hebiyo abantu bange manjimu visobolo kusobuzimbu inamba kilirizamu. Ageze na tugama nti. Omulimu guno gwali mugumu nyigiriza. Asobola okusubula omudala gw'amatooke oguliko amatooke amenvu obunyaanya kuba na waliwo ekisenyi baso bifuna n'abiteeka wano ku kkubo n'abirenga asobola okufunamu ejjamba n'abeerawo omudala gw'ennyaanya n'ebyo byetwogeddeko tebitwala ssente nnyingi mu katundu kano mwe tuli akasente okatonotono kasobola okubaako ekateeka omwami ono n'olwekyo abantu bange tumweyimirire nga bwe tweyimirira abalala tukyusobola mu bwe abeeko waatuuka obeerewo ng'ekikunyigiriza kuzimba kalinaayo eggwe onaŋŋambye nti bw'anywa kasukaali awulira ng'ensi yeeteredde kyekizibu kye nsuubira ntujja kwako tukayongero sawa bantu bange bamaama abo taata ne maama nsaba munyambe munkwateko naye munteeke mu mbeera enkyufu mbasaba katonda abagendereko mukirize kye mbasaba nkwate ku mukono ngenda bajjukiranga ekiro n'emisana paka lwendiba mu nsi nga ndi nammwe ate
nze ngonkutteko era bobozo kunambula nkulaga nti kino kyentuuseeko kino kyenyinawo abantu bange balikolera ebintu ndiko muno bindaga simanyi ebyakujajama byakwejala byabavubuka wabula nkola ekintu mmanye nti eyakimpa naye kinajja ne kimusanyusa anasangawo kapito ebyo byo Katonda yabimpaamu ki ate nampa n'omukisa ekwawe embeera mu dduuka lyoyo mukyala oyinza okugamba lyoyo mukama wange alina omukyala n'omukazi oyinza okugamba nze nannyinimu ne bajja ne bamubuuza gundi aliwa taliwa tetujja gwe atubali twakalinababuuza mwamisula kakali nanga nze olunaku kakati eddakiika zembera nyinza okuba nga nkoze mukolede 5 baki ate naagala ye tazikola kugamba ajja okulwa nti bammanyi ate mmanyi okwogera obulungi mwaye mulimu akola ekintu ng'apogola buvogozi tamanyi nti kasitoma omusiko otya yaba takimanyi omanyi olulimi luno lwe lukusuula ate lwe lukubbulula kale nze ebyo byonna nabiyiga engeri gye mbadde ki mukama alina bajja ate ne bagomba okunziba neŋŋamba siyinza kuleka maama wange nti kwa muntwala mu ttawuni okujjako nga maama wange avudde mu nsi ebyo nsobola okubikola maama oyo gyali gyali myaka emeka kati ati ali mu myaka oba agenda mu 8 ye obuyambi abujjawa obuyambi kati ayina kojjaawe yajja n'amusindika bwalwawo nandaajanira neŋŋenda ne mpakasa mubutabaawo nga toyina maama wange n'omulabira ate n'ekyo mbadde nkyerabidde era maama wange obulamu bwe sukaali era akugamba mwana wange sinywa kasukaali ki ne maama wo kasukaali kamusumbuwa nga mwana wange olekayo ekiyala nempe kasukaali ate ye olubuto lwekwegamba lwaboola emmere si buli mmere nti akola engeri gye bamusalako ebitundu ebisatu bimusumbuwa ebyo obadde mulabe bulungi ku lifestyle omwami ono mwami Sula mbasaba mbegayiridde baganda bange omwami ono tumuyambe ekizibu kye kasukaali ako tumufuatireyo akalimu akatono mubiudde ebyannyonnyodde omudaala ogwo gujja mukolera asobola oguddukanya afune kasukaali kananywamu ye obuzibu bwe si bwa mmotoka si bwa kalina obuzibu bwe kasukaali kasinga okwetaaga manyi era mbekakasa mukoze ne mumatiza nti musobola mwafuka famire omwami ono tumufunire kasukaali ako kasukaali naye tujja kamugula lubeerera tumusondere akadaala katugambye kasobola okuddukanya afune kasukaali kanywako ne maama we nze wasu Emmanuel ku 07501408 Murshid Segawa ye namba esimu eyo kwoyita n'otufuna obuyambi obwo tubutuuse ku bantu baffe tubwebaliza ddala mwebale nnyo bano bannayuganda bannaffe munnange omukama oluusi waba kuwadde akasente aba kakuwadde nga ggwe naye aba kuwaddeko omukisa oyambireko abalala tubebaza nnyo mwenna abatala ku kyemuyina ne muyamba abantu baffe mukola bulungi mwebale.